wano wetuli kyekiko ebiwojjolo babisinga vali okusinga abantu era wano wafiire omuntu afa naye ngaekiwojjolo tekifudde omuntu kumwetuli ebiwojjolo byeno byemubizaalira bakubye n'ebyaffe ebimalagaza era webibisanze ebyebyeno byeno webizaalira nabisasula n'okuzaala aa buli ayingira wano asasula ssente kumpi dola ataano azungu batuleka nnyo wano ekiwojjolo kisinga omuntu ebbeeyi oye ekiwojjolo kimu okufa waakiri omuntu afa bazungu baakola nnyo naye ffe wano okuuma obyoffe ebyakibuuko mumba yetusobola n'olwensonga eyo bannange tukuume ebintu byaffe ebintu byaffe birimu ssente birimu amaanyi birimu ssente byo buli kimu olwekyo wenavudde ku kitanda anaa otambulekamaala mundeetekeene ebiwojjolo gye bizaalira yabannange eggwanga eryagenda wala okumuziraba feyeewaffe wale eyamugula gavumenti eteekamu na ssente waasiriwala yamugula esinga eno obunene emirundi enempuku yabemamba wanentebe esinga eno emirundi 15 okulabika obulungi n'okukola buli kimu naye bano kino bazimba kizimbe eyeffe ebyaffe biri naturale eyaffe ekyamakulu kye bakolayo bantu genda kwonoonayo bannayuganda muli babi nnyo abatamanyi kuuma byammwe abatamanyi kwagala byammwe wano ssente okujja okulaba ebiyenji manye ebinankani bino batafulayi ssente empitirivu